ngensonga zaagwa dda zasalwawo dda ng'ate bannaffe abamu babadde bagenda eri abageye nga babagamba bakazi lwendo si yoyo kasujja si yoyo ebintu eby'engeri ng'eyo ebiwabya abazzukulu n'ekuviiramu ddala ebimu okwonoona ennono yabuki ya Buganda oba ekifo ky'abakazi lwendo kifo kiki kikulu nnyo mu kika kyaffe n'eri Obuganda ensonga z'abakazi lwendo zaava wala nnyo nga ne kasujja omukulu w'ekikata nakola ki mu ggwanga taliimu bakasujja omukulu w'ekika mwana w'abakazi lwendo ye Luleke Esimba omwana omulenzi omukulu wano ku bumpenje ow'abakazi lwendo byebifundikwa byenkola ki byendimu kaakati bw'ogattako n'okuba nti era abakazi lwendo ye yawa kasujja yawa Kabaka nsonyi w'ekyo yawa Kabaka Kintu omukyala nambi nantutululu kiba kiraga obukulu bwaki bw'abakazi lwendo nti buki bw'amaanyi kati mu nsonga n'eddala emikolo egikolebwa mu bwakabaka bwa Buganda bwe gijjamu okubuzibwabuzibwa mu beenyonyeza ebyabo obwakabaka tebuba tebujja kutereera twadda mu kkooti Ssaabasajja Kabaka n'alagira ensonga zakiso ziddemu ng'omutaka Kisumugungu atutteyo ensonga nti kitange bakazi lwendo baamusingisa omusango mu bukyamu Ssaabasajja yasiima omusango n'agulagira gukole ki guddwemu ate kiba kikyamu omuntu y'omu okuvaayo ate agambe nti ate ono si ye bakazi lwendo ekyo kyali kyetaagisa era twebaza nnyo ow'ekitiibwa Katikkiro wa Buganda olw'okuyita mu minisita w'ebyobuwangwa n'ennono n'avaayo n'ategeeza Obuganda mu kika ky'engeye nti ensonga zino z'emirundi ebiri oyakasolya n'ey'abakazi lwendo zaggwa mu kitegeere n'abatabadde wano bakikole ki bakimanye ababadde balowooza endowooza eyo wano mu Buganda ennono bw'osinga ensonga oba zikusinze tebakusasula n'ate bw'osinga ensonga togoba era tetulina n'omu gwe tugoba ate eky'omukisa omulungi ennyo abadde akulembera ensonga ezo zennyini kitange mu buki mu buzaale ye Kisumugungu oyo tuzaalibwa wamu era n'ekifundikwa kyalina kitange yakikola ki ye yamusumika tegeeza nti abalala bonna mukomeewo tuzimbe ekika kyaffe tuzimbe Obuganda tutambulire wamu ebintu bingi ettaka lino lyonna ku lusozi baalutwala dda ne luggwaawo ebusujja baanyagayo ne biggwaawo tetulinaawo gwe tugobye era tetulinaawo gwe tulowooza nti tetujja kutambula naye mu ngeri zonna we tuli wano tuli ku kibanja naye nga kuliko ettaka kwabo abaalinyaga ebitundu ebyasigala byetwagala okulondoola nawano ekibanja kyaffe okinyweza awali okutaka obukulu obw'ekika ky'engeye era awali n'ennyanja yaffe eya bumpenje n'emikolo emirala gyonna egikolebwa wano ebyo twagala tutandika okubitunuulira nga bwe tuyambwako ne gavumenti ya wakati ba Buganda bonna mu bika byonna twalira awamu nti Omuganda ttaka era ettaka biri kuvaako Obuganda buba bukoze eki buseeseetuse oba tojja kuva wano ogende mu nsi ki endala ensi eno Uganda Katonda yagiwa ebitundu eby'enjawulo era nga birimu obukulembeze obwaki obw'enjawulo kaakati ggwe onoova wano mu Buganda ogende okulembererewa ekiki ensonga yo ensonga y'ettaka mbakubiriza bazzukulu ba Buganda bonna muyambe eggwanga lyaffe Buganda mu kiseera eky'amaaso senga abanaava mummwe bazzukulu bammwe banaasanga ebbanga banaatuulawa mbasaba tugumire obwavu ennaku n'ebiseera ebisinga teri muntu yenna atakola bw'okola genda opakase wa munno ofune ekisente okuume ekyo ekiriwo n'okulembera ensonga yatutegeezezza nti ayingidde emyaka etaano amazeeko emyaka etaano era tumusaba n'emyaka emirala aluŋŋamye ensonga ezo nga Mukama yamukulembedde Mukama tubeere namu nze owamawulire w'essiga lino erya jjajjaffe bakazi lwendo Ssemandwa tuli basanyufu nnyo nga abazzukulu abava mu ssiga lino ery'abakazi lwendo
olw'okuba nti Katikkiro wa Buganda ng'ayita mu minisita we ow'ennono yakoze okulungamya kwabo ababadde beeyita abakulembeze b'essiga lino ate nga si be batuufu. N'olwekyo twagala okubira omulanga ab'engeye bonna gye bali okulaba nti bajja okukolera awamu okukulaakulanya essiga lino, naddala abavubuka emiti emito okulaba nti baagala ennono yaabwe, kubanga buli lw'oyagala ennono osobola okutegeera wa w'ovudde, wa w'otuuse na wa gy'olaga. Kale nno nabwekityo nze olwaleero nange nkyenyumirizaamu okuba nti nze w'amawulire w'essiga lino ery'abakazi lwendo, kubanga abavubuka bonna abali mu myaka gye ndimu oyinza okwesanga ng'ate bo tebakifuddeeko, naye nange nakituukako olw'okuba nti nayagala nnyo ekika kyange. Si kituufu nti abavubuka siffe tulitunze, naye wabaddewo abaatuula mu ntebe ezo, naddala kati njogera ku kika ekyange ng'ekyengeye, nti ekika ekyengeye emyaka 89 kibadde kituddemu abakuumi b'entebe z'ebika ebyo, naye nga si be bateekeddwa okuba nga bazikuuma mu nnono. N'olwekyo beeyambisa omukisa ogwo okuba nti batunda ettaka ly'obutaka bw'ebika. Naye amagezi ekkubo lye twagala okukwata kwe kulaba nga ffe abavubuka nga tusonda 5-10 meka okulaba nga tununula ate ettaka ly'obutaka. Singa tukwatira wamu, agali awamu ge galuma ennyama. Nabwekityo mbasaba bongere okwagala nnyo ennono, kubanga ennono buli lw'ogyagala ofuna okumanya n'okutegeera, buli lw'ofuna okumanya n'okutegeera oba mulamu oba mugagga. N'abaana tebanoonya mirimu ku street ng'obaweeredde. Amanya. Erinnya lyange nze Kirumira Saidi Bukolerawo. Empala wa mutandikibwa Musa Balongo.